Oluvannyuma lw'ekirwadde kya Ebola okwongera okusimba makanda mu ggwanga, Obwakabaka bwa Buganda busitukiddemu okwegatta ku lutalo olw'okukirwanyisa mu bitundu bya Buganda ne Uganda okutwalira awamu, kuba we twogera ekisinze kwegiriziza mu masaza ga Buganda okuli Singo, Bowekula, Kyaddondo, Buddu n'ewalala. Era kino kye kiwaliriza Kamalabyonna n'owa Buganda Charles Peter Mayiga okusitukiramu n'akubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka okwegendereza ennyo ekirwadde kino. Awo nno abantu abamwena n'abampuliriza mugenderere bino okwerinda obulwadde obwa Ebola ekisooka, okunaaba mu ngalo buli wonna w'ofunira omukisa, onaabe mu ngalo, naaba mu ngalo ne sabbuuni, era n'obulagala buno obunaaba mu bibatu, sanitizer nabwo mubeere nabwo ate mubweyambe, twewale okukwata mu ngalo kubanga Ebola atambulira muntu ku muntu. Yaine njawulo ku lumima maugwe, kuba lumima maugwe ye ayita mu mpewo. Ebola muntu ku muntu, bw'okwata omuntu mu ngalo oba bw'omugwa mu kifuba oba bw'otewa mabanga, Ebola ajja kusaasaana. Twewale okukwata ku bantu abalina omusujja oba abafulumya omusaayi. Obumu ku bubonero bwa Ebola kwe kwokerera oba omusujja, okulumwa omutwe, okulumwa mu nnyingo, okusesema ne mugiramu omusaayi oba okufulumya obubi obulimu omusaayi. Obwe bumu ku bubonero obulaga nti omuntu. Katikkiro azzeemu okulabula abantu mu nzikiriza ez'enjawulo obutakemebwa kuziikula mirambo gy'abantu abafudde Ebola nga beekwasa nti tebaziikiddwa mu ngeri y'ebaweesa kitiibwa, kubanga kino kya bulabe. Bw'olaba omuntu yenna alina obubonero obwo bwe njogeddeko waggulu, okwokerera era omuntu ayokerera aba n'omusujja, alumwa omutwe, alina obulago obumukoota, oluusi ng'awuliramu n'amabwa, alumwa ennyingo, asesema, bw'olaba omuntu alina obubonero obwo tegeeza abakulembeze, tegeeza abelsi, tegeeza abaami ba Kabaka oba omukulembeze omulala yenna ali mu kitundu, era tegeeza abasawo abakuli okumpi mu bwangu ddala. Abantu bonna abali mu bitundu ebirimu obulwadde tubakubiriza basigaleyo, era abantu baleme kwebbirira kuva mu bitundu ebyo. Abantu abali ebisolo eby'omu nsiko nabo tubakubiriza babiveeko, era ndowooza abantu tebandiridde nnyama njigge ya bisolo ebiyigge. Tukubiriza Bannayuganda bonna okukuuma ebiragiro by'ekitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna kye bayita World Health Organization, era tubakubiriza okugendera ku biragiro bya ministry ebyobulamu ya gavumenti eya wakati n'amagezi agatuweebwa abakola ku byobulamu mu Bwakabaka n'abasawo bonna. Abalina endowooza nti Ebola ddogo nabo tubakubiriza ebyo babiveeko. Abantu abafa nga balina obubonero obwo tulina okwewala okubaziika, tulina okuleka abakugu mu byobulamu ne baba baziika. Wano asinzidde n'asaba gavumenti eyongere abasawo ebikozesebwa mu malwaliro naddala abali ku mulimu gw'okujjanjaba n'okulabirira abantu abalina obulwadde bwa Ebola. Tusaasira nnyo abasawo kubanga Ebola akosa nnyo abasawo, era tukubiriza gavumenti abasawo ebawe ebikola ebibatangira okukwatibwa obulwadde bwa Ebola. Tubeebaza abasawo abeewaayo bulijjo okutaasa obulamu bwaffe era n'okwagala okulaba nti batuukiriza omulimu gwabwe ogw'okutaasa obulamu. Tubasiima nnyo. Bwe tunaakola ebyo tujja kwewala Ebola. Ensaasaana y'obulwadde bwa Ebola eyongedde okwewanisa abantu emitima, era bangi babadde basuubira nti eggwanga aligenda kuteekebwa ku muggalo. Wabula omukulembeze w'eggwanga olunaku lwa jjo ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter yategeezezza nti eggwanga teriyinza kudda ku muggalo wabula bannansi bafeeyo okwekuuma baleme kukwatibwa kirwadde kino. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, Gambuuze. Nsonga za byabulamu okwekuuma Ebola.